Yesu ketugenda maso atene tetandika filme genda maso mpola mpola era tuina kusubwa okuva mu Kingston Production sibanone basangu bakireka butelevu tugenda maso netandikwa atene tenga buli kyeminze nkwereze mukeje ziraga bagamba ni ghost title tusizaako entandikwa filimu era ku mulundi guno batuletedde ekipya era nabategezeza kwemukewo zisanga eduka lini namba 8 leve yokutano ku Majestic Plaza Igwe Creative Management Group. Tutandika butandi situgenda maso mparampola. Echali kunyanyula. Kaka tutandika bude bwebubwo. Akasana kakededa kwa lamuka. Waluo mutakawuna alikutala jata ambla inebio kulia nebio kunywa. Edanga umanyo mgago wakaseda. Kati ya soka natuka na maga maga Balaba angateli ya mlaba kukunde bali Asoka kujobe Kumbe wako jowa agendo kwe negereza chichino Ngatale ngele nkopo Kati wale ngele nkopo Yasarawe nkope na ajiteke mwobu zito Nkopo na ajisamu mwobu zito Habari akajisamu agendo kuli na wangulo pange Bide miringe vitambula na kaiguru chichigwe Nebio kulia biera bide Nebio kulia ya biera bila Hauri tegulu ni mubuzo wae chukulu eche choko na machika ambaga Kati ya tani kemisinde na duka Ana inakuzi ni mpe utecha uuma yogera bugezi Nga ye yongera yo Ajata ambula ampula Halimwe vikolwe vya fujo ni agendo kulida Agendo kulida saidi emu atandi sikali ukubanti ukubala galu okusiridwa Ukubango okutujiridwa wawo chichi Echa tani kabutandi Nde ngamba dendu tukulua na waidi ndi Wagendo kwenigereze nkopo Nkopo ya veri Agendo jira babane tajira bie echi Kopo cha yako jo yemu Gundi kwa muigae Emizajyo kajo wako jo wa simirungi na hey Natandika Natandika Nkopo ereso mzibu Kingston Productions zema sangwa chileka Igwe Creative Management Group Incorporated Ghost Title Uganda kutusa kwa cinema Tutandika butandi same Egenda maso pola pola Ukukonje wakonje wa Uwintuwe wa simidunji Ikikopo kienda gu Ye film jutandi same Imran Sozi Yenanyine film Songo lugerulua wandiki duwa Yunus Igwe iranga script writer Ndi warana Ronald Naronda mazanyi Bagama Yunus Igwe editor film Tugenda maso netandi kwa Ghost Title Uganda nebakola ku locations eranga tuchali kunyanjura Yunus Igwe director of photography etandi kaputani Sikato David na Imran Sozi we executive producer Yunus Igwe ye producer atenga ndi warana Ronald assistant director wolo Yunus Igwe na Jabera director wa filimu yenu tugenda maso netandi kwa kakati esabiti ntone emabega ekikopo kino Echina mikuwa kubani chari chile sobu zibu Baga mandi namu woya tedi kusikune ni kuhari Namu gafatuma Tule ngeda chikope chagama Omichara nga chitu demungeri yokula ikani ye uombese Ukubako guwaweleza Binobili sabiti satu emabega Muna foli ya kwenye wa muta mchikope chagama Ngebena tenda mbele na nzibu Jukila tuko miukulaba Ngagenda maso yeta kulafunya okusiirira alumbi duo kubabu ukirirwa wamu no kutengene nabyo nanga kwe gamba ngeri ya muzimba gatano Nyo Kati tulengera omukyalo ono bwalete ekikopo aina gwalete deku kachayi abenga anywako yamugambe ebigambo bino ekikopo kino nakiwerera mu ngomwami wange tanafa ekitegeza ni omukyalo ono namwandu Nagamba nechikopo echo nakimwa lwakuba nali mwagala nnyo kati engeri gyatali wagwe gwenjagala gwoba okinyweramu Masukuno Masukuno Yali woku nsongeyo Era masukuno agenda masa uomeruwa ya kachaya ya kalete dua Na muandu ya muwade Echikopo chali chaba Ochinywa na mungani Hey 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 Banange Eta pweguse Anya nywela mununga nange na nywela Banange Musajja webamu vzika wazika kubitundu Kati masukuno Ngada kutale masukuno Era masukuno Omuchara ya jamisinde Masu Masukuno oba dechi Ngabu omanyiwa na muandu bambi wabakale musaji ya mufako wabafunye chansi wa musaji wa mlara Nami mtu mchichichu onkozi
Ate nkoze ki wuyo? Tokimbuuza kibuuze wuyo bano. Wandingambidde wanti mukazi gwe masukuno yayingira ettale nga takyata na kami. Takyata kami kumusiiwa. Masukuno bannange. Kati omukazi yasigala yeebuuza kiki ekipasudde masukuno. Era ye nga tayinza kulowooza ni masukuno. Waliwo ekimukanze. Neno masukuno yeekoza. Ye alowooza ni masukuno yeekoza. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Omukyala ng'akwata ku bukulaikaani yaddeeka nga yeebuuza omusajja gwe mbadde n'akafuna bannange nga mbadde mwagadde. Nenja mwera ne mu kikopo ekyali eky'omwami. Naye kakati okutandika okudduka ng'ensega atyo kiki ng'akomaweeka. Ng'akomaweeka ng'akwata ekikopo. Ne Mukama Katonda yasooka najjukira ebigambo ebyogeddwa masukuno bw'alabye omuntu mu kikopo. Ne bannange nze nabaaki? Lwaki bino byonna bigenda maaso n'okuleka ne bituukawo ate nga mbadde nfunye omukisa? Kane masukuno wuuyo adduse naye nze nditereera ng'akwata ekikopo. Gwe yimirira wanje agenda okwetegereza ekikopo ekyo otandise okiweeramu abalala bakinyweremu nga nange mwenanyweranga otandise okugabagaba ebintu byange bwotyo bw'otandise n'okugaba enzija zonna ogabagaba kiki oli kuki kwata oluyi kigamba kimantaala toddamu kuwakanya awo masukuno ekimuddusizza toyinza kuddamu kuwakana mukazi wattu si yali musaize yabateesobola kale buli wadduka amagulu geg'ekyanga naye kavaagi noonya naye eyinza okuba tekyawera muntu agenda kukola atya bannange weekwekaki walayira tewagamba nti oli njagala mbulungi ne mu bubi n'ogamba nti omusajja ogenda kwagala omunzenzekeera todizaako mulala newe ekiriba ky'okufa simanyi tekulitwawukana bino bye mugamba okufa kwe kulitwawula ono yagamba okufa kulibongera banyweza kati we nafa n'ogenda maaso ekikopo kino oyagala kukizanyisa ekyo kikopo okubanga oli nakyo yina okulaga nti tuli fembi omuzimu ne gukimuwa omukazi ono nadduka neyeyongera obweyongezi sijja kitwala sijja kitwala ekikopo nga kiri mu nyumba omwami ono aba akyali mu nju agenda otuka gwe kigambe oku ekikopo nkikuwa okize mu nju okitereka okirese obulesi olimu amagezi bakuzaalira bakumeka gulabe munaku omukaaga otegeramu luliwa mukazi atunaddayo akabengo kamusimbye naye omuzimu gwefudde ebbereje omuzimu gwefudde ebbereje kale nno nga owe bagamba abaganda ne bagereesa nti olulimi lutonzi omuntu yenna bw'obangako muno gw'obulira ebigambo naddala mu mbeera ey'okulayikani olagaanya weegenderezanga ebigambo byo byanditondawo embeera era gy'otadisobola kulayikani webbululiramu oba okugibuukamu singa eriba efuuse ekizibu kati yadduka buddusi ekikopo ne kimusanga mu kkubo kimuwonyeza olugendo nzuuno nzizeeka ate mukama wange yanyweramu era yeyakoma okunyweramu tewali bamulala anyweramu era bwe gutyo bwe guli okwefaananyirizaako n'ekikolwa eky'okuwandiika mu kitabo tewali bawaddamu kubanga ekitabo ekyo muwandiikibwa okuggyako mboosi yeyakoma kati temuddamu kwemuula efirimu tulaba ekikopo kyendagu ekikopo kyendagu ekikopo kino omukazi yakijjawo okukiwa bba n'okutuuka okuba ni kati akinyweramu kisiitudde omu enkundi ng'akwata kikopo alabike okuba nga munnange akizza waka tugenda maaso era nga tukyatandika butandisi nagambye evudde mu bannaffe aba Ghost Title Productions Uganda wamu ne Igwe Creative Management Kingston Film Productions efirimu egenda maaso naye nga MK weziraga era nga yensibuko ebina Uganda kati yakomawo ekikopo akireese ekikopo abadde akireetedde ddala bulungi naye ng'ali mu kutya kwotalabanga teri kuddamu kwagala musajja yenna wakoma kwoli omuzimu bwe gulayidde
avem bintu byokwesiru wazatu gubalireri kati agendo tunula tunulanga taina kyalaba agenda maso ajja soba soba asoba soba ngagenda yingira munju bwa yingira munju atwala ye chikopo cha tuteyo kuyingira kwe mwenye chikopo cha tuteyo ngamalo kuchisayo mulimu emizimu emikambwe neguno sigwe morero wako era waliwo emizimu juta inza kwe morera ko efili mwegenda maso ngatula wali yasoka najukira echi kyasi dusizo lulenzi banange walaira mubulungi ne mububi najukira muzimu ngakumugamba echi gambo chiwayogera nti ugenda kwagala nzenze ka utandiso kwagalo chimenyau ne yetunda ira tudam kulekani abasajjo baleta wano banange kati ngenda kolantia ate yengo mchalo nonga bwalaba embera jalimu era babi mola mtu kale ngabo manye ekyo butonde ekyo ya ulirange era kale wabawo kubanja kati mbutufe misinde jaduse ya rudo jiduka era agenda maso nokulekani ajukira ku nsonge eyo luna kulumbo yakwate kubona nabiko kubandi agenda ke wasenga byonna watudde wali abijukira kena nagenda maso namugamba ndi sengo chimanyo omwami bwikyanga afa emyaka ena jibweze beddu emyaka jali jiweze na beddu bwikyanga mukyala omwami afa era nga omuwala ono bambi emyaka egyo yalabanga ena jigumikiriza nayagala abe nga afunayo omulenzi embeera eri eyokulabika ndi akabimbi kimuyisiza ddala bubi kati senga yamugamba ndi ekintu ekyo tekijja kukola nga mugane senga emyaka enanga mingi nkwenye oyagala kwonooneka toddamu kwogera bintu ngaebyo kati ojja nakukyogera nga gundi ojja kuleeta obuzibu owulidde oyagala gwe kennyini ofune obuzibu otagenda kwejjamu nagamba ekintu kiri okyerabidde nti ebigambo ebyatugambibwa kati senga ngenda kubeererawo nti emyaka egyo gyonna gyengumiikiriza awulire okulakasira nnyo ntakaleera munange ng'omukyala oyagala obuto maama gwe lowooza ni okyali mwana muto singa naawe nkyali mwana muto sinadduka yakanda kumugamba nti emyaka gya bannamwandu kitayagala omanyi woofiirwa nno omusajja ne woba okoze otya ne woofuna omulala era erya nnamwandu terigenda kati senga ayina n'envi emyaka gyamaze mu bwannamwandu ono omwana azanya n'okuzanya obwannamwandu wakabutandika myaka ena olonza abumazeemu 15 ngambe ki obwannamwandu mbukusingako emyaka 11 miramba leka kuddamu awo ugamba mbu simanye ki nagamba ebyabasajja toddamu birowoozaako otherwise ojja kwereetera obuzibu balina endagaano gye baali bakola era okulabikani abeera mu bufumbo obwo waliwo endagaano gye yakola gyatalina kulabikani amenya kyova olaba omuzimu gufuuse omuzimu era senga bwamala okulabikani amubuulirira n'amugamba nebyabasajja abe nga abyesonyiwa naye ng'olwo ate waliwo omukyala eyajja ewaka ng'asooka amugamba nti munange oli otya mirimu gigenda gitya webale kulabikani emirimu ekitundu obadde okikuumye ewaka okuumyewo manyi walo bannamwandu bwe balekera amaka negonooneka kaningona amugamba nti omanye ekindeeseno
agamba nti munnange mbadde ngenda maaso nga nzija waliwo ekisambu ono nakyala kye yali yamugamba ni yeetaaga omukozi analabika okubani akirimiramu era yali amufunidde omukozi ayinza okuleka ni agenda maaso n'omukolera obulungi ngenda kulaba oba namulaba enkya kati gwe omulimu otaguyina oba baabo omulimu weguli kubeera ekisambu okirabawo kireeta emisota kituufu kakati kampitireko ndaba oba namulaba we mulaba nja mulagirira jje oba nzije naye ekimu ku byo kale nno namwandu yali ali mu mbeera yeetaaga omuntu amulimireku era ono gwe yatuma namugaba ba onfunidde omuntu ananimirako obunyambidde eddala waliwo weyeetaaga babe nga bamulimira kubeera namwandu eno omulaba waswaga nnyo kwegamba ebintu by'okulima ebyo ye tajja kusobola ekintu kyasobola okulaika ndi akola obulungi okulyaliira ddala n'ebyokulima ebyo aba tayagala kaakati nno omwana muwala ng'ayitawo efirimu egenda maaso yamugambye okumufunira omulimi kati bw'atuuka ano yasooka naye n'alowoozaamu naga nene dda kankwate lino abadde adda muli naye bw'atuuse wano asazeewo abe ng'akwata lino efirimu egenda maaso gyatambula mpola genda maaso yeeyongerayo kwe kutuuka erudda kaakati erudda mutaka gye yalinga awangaalira masukuno kati masukuno yali talina mukyala era masukuno tayagala na byakuwasa ono yamugaana e lwaki towasa buli kimu gweyagala gw'oba okyekolera ebyabakyala nno munanga okubaagala kirungi naye waliwo n'okubalabirira nakyo tekiba kyangu n'agamba n'enkuwa omulimu n'ogaana ogukola kani ngamugaa mulimu ki n'agamba gy'ogenda wanamwandu waliyo omulimu waliwo ekisambu ekyetaa kulagika ndi kisambulwa kati ngamugamba ekyamazima nakubira nga n'essimu yo teriiko naye ekituufu nange bulijjo mbadde nga nkunoonya masukuno yali mupakasi n'agamba ni mbadde nzize nkutwala obe ngaomukyala oli omulaba kuba ekirungi gy'ali ewaka yamugoba oba toli bize tugende kati masukuno bambi kwe kuyitawo embeera ze zezo zezo yeyiya bweyiya nga bwomanyi embeera munange ez'okweyiya ng'amuyisaawo ono amugaa talina kulayika ni kwegamba omukisa guno gumugendako omukisa bule guba gujjidde oba olina ogukozesa tukkiriza mukisa kulayika ni gukuyitako ng'amukwata amutwale era ziba siziri busa ng'amuyingizaawo wa namwandu namwandu saawa bina abeerayo kwegamba tulengera namwandu ono engeri gyajja okulayika ndi efirimu egenda maaso namugani munanga atolooza nonzalonzeza kati bw'abadde adde eka abirowoozezaamu n'agamba sijja genda kaŋŋende omupaka sono omuleetere ddala omanyi mu nsi muno bw'oyamba oba naawe owooze ebbanja lunaku luma oliba oyambibwa ng'ogyeko oba nga ogyeko okuleka nga ogamba ni oyamba omuntu nti naye ali kuyamba si bwe kiba kuba omuntu oyamba naye ng'owola bbanja mu nsi ebbanja teri muntu lyowola muntu gwe buli woogaba bw'oti ebbanja oba toliwoze oyo gw'owadde wabula oba oliwoze mu nsi kale kituuka ekiseera n'ensi n'ekuddiza kaakati masukuno yagezaa kulayika ndi anoonya omulundi ogwasooka bwe bamugamba ndi omukyala ono alina omulimu era abadde nga takwatangaku okulayika ni ajja kubanga wano waali wamubula wabuzaabuza kubanga yamulagirira omulimu oguli yali tamulagirira bwenkanya njagala olabe kati yamugamba nti siwali tabbu nze ngenda kulayika ni nkutwala butereevu awalabika okuba ni wolina okugenda mu maaso obe ng'okola njagala olabe webale.
kakati munange olibwa amalo mutu sakwate kuboye yongerayo ono kye yakola ngaayitawo amutwale awali omulimu tugenda maso ngabakirira kakanu bwatu bwataniko okumanya masukuno nino byonna gyabirowoozaamu engeri gyamanyamu masukuno masukuno yajjanga mukozi ngaera bwomanya abakyala abo ababeera bokka abo babeera bannaakye ne bannaamwa kati batera kubeera era bokka aba alina okweyiya kati kumpiza afunye bino byonna atandise obijjukira muvubuka yamuleeta kulima afunye empi omuzimu gumugambye tuddamu kulayika ndi omukozi obubeera naye kubanga nze nzekka era gwe walaganya n'oga ogenda kunjagala mpaka kati ate otandika otya okuŋŋamba mbu ate mbu simanyi ofunyeyo omulala kati yabirowoozaamu kyava asituka emisinde gyadduse awulira n'amaanyi gamuweddemu takyayinamu wadde agatambula ng'ayingira mu nnyumba byonna abadde abijjukira kiki ekigenda okuddirira tubali tulaba kitundu kisooka n'agamba ekyokubiri n'ekisooka byonna obijjamu emuke tubaagala nnyo byonna abatuwagira ku kinnayuganda abankuumire